Endobeso. Endobeso. Yes, sebo mziba mpita mukunja wa BTFM mu Ndobeso wano mu program Sisimuka. Oto kinkoze bulungi. Sebo. Aha. Ninomu omuwala. Aha. Omuwala namukwana. Naye nga namusanga mu bbaala. Omuwala oyo ne mwagala nnyo ate naye nanjagala nnyo. Naye ebbanga lyetoolodde ne ntuuka n'omukolera n'asaba ne bizinensi ntuuka n'omukolera bizinensi. Ne mukolera boutique. Oya muganda wange. Naye omuwala oyo mbadde nensalawo ne mugamba manyi twalaako ewammwe. Tegeera. Ntegeera. Kati njagala mutwale ewaabwe, bwantwala ewaabwe awo kakasize ddala nkole ki? Naye nti omuntu ngenda kubeera ddala naye. Naye omuwala ngiragira bw'ati naye olwavuddemu aŋŋamba kakati okutwala ewaffe nze mpozi nkola ki? Nze ndi mulwadde. Ye omuwala aŋŋamba mulwadde. Kakati mubuuza ebbanga lyonna lye tumaze nga toŋŋambanga bulwadde bwo. Naŋŋamba nze ndi mulwadde, oba okkiriza nkutwala ewaffe, tagala kumala kutuuka eyo ate ogambe nnakulimbalimba biki ne mugamba nedda nnyabo, tagala bintu byakunnimba. Ekituufu oli mulwadde oba toli mulwadde? Naŋŋamba ye ndi mulwadde. Akati ne ŋŋamba nsaba nkozesa omukisa guno. Nabo omuwala ono wabanga kituufu mulwadde. Manye mbadde ensonga lwaki nsazeewo nkube ku biiti. Mundobeseze kakabe kituufu mulwadde oba nnimba oba kakodyo kabbamu abantu bw'atyo sente. Mala okubba nga osaba embeera nti mulwadde ng'okola ki okivaako. Namukolera ne kugamba yaŋŋamba mufunire ekyokukola. Kakase kituufu nze teyannimba kituufu mulwadde oba kakodyo kakakozesa kubba bantu. Bamala okumanya nti akulidde eziwera ng'akulaga mbu mulwadde. Kati mubadde temugira? Kyembuuza mubadde temugira? Ekintu ekyo tubadde tukozesa kondomu. Kati ng'oyagala oyagala kususa lyenvwe? Aha. Mbadde njagala nzalireyo n'akaana, kivola ki mbadde mulemerako gende ewaabwe. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo. Hello? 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 Wangi. Gyebaleko nnyabo. Kale ssebo naawe gyebaleko. Kakati? Ye ssebo. Waliwo omuntu oba wa luganda lwo oba sisita oba ani kwegamba saamubuuziza yampa essimu yo n'ampaako n'ebikukwatako ebitonotono. Ng'ayagala tukufunire omulimu nti otudde oba nti tokola oba gw'okola sigukuwa bulungi. Ssebo ndi waka sikola mbadde mwanfunidde omulimu. Anti yaye yaŋŋamba nkunoonyeza omulimu kati simanyi gwe oyagala mulimu ki? Omulimu kati oba ng'ogw'edduuka eryo ebbaala ngisobola egyo. Kale wulira gwe by'oliko bya bbaala. Ate ki? Bano baagala na kutwala bweru kubanga oyambako mu ddwaliro obuulirira abalwadde obagumya. Onnange kati sebo tugenda kukola tutya? Nze sirina na pasipooti kati nze nga ŋŋenda wa? Tolina pasipooti? Yes. Ebyo byonna byonna bagenda bikukolerako. Kati tugenda kukola tutya sebo nze atamanyi luzungu? Tebansekerere. Simanyi luzungu nze sinswale. Netiwaaka yo tetegeerekeka. Obadde ogamba ki? Bambi netiwaaka gy'aliko. Netiwaaka gy'aliko. Omuwala akuba tamanyi luzungu. Tumwemu akadde. Onzijjako bujja oba omulimu tukuleke. Nedda ssebo, mbadde sikuwulira. Obadde oŋŋamba ki? Nti nze simanyi luzungu, siiswale. Ate ng'oswala otya? Kati naayogera ntya nabo? Tujja kusomesa okumala emyezi 4 oyiga oluzungu. Bo tebafaayo, bo bangi be batutte nga tebamanyi luzungu ne baluyiga, akomawo ng'afuuwa lufuuwe swi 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 swi. Kati tugenda kukola tutya ssebo? Kunoonya bunoonya pasipooti biki tukutwale. Nze sirina ssente. Sirina ssente. Anti kakati byonna kale tugenda bikolako kaakati. Olina okuba balina okukutwala mu ddwaliro ne bakebera. Oba oli mulamu oba oli mulwadde. Bankebera. Ate kati lwaki tuba tugenda mu ddwaliro? Nze neekebera. Weekebeza? Anti kati bo baagala bafune ezaabwe bakakase. Kati olaba wammaye? Ninako eyo gye nali nga nfunye omulimu. Ogwaki? Era mu balwadde. Nga ningenda nenkola ebipapula byange nga bifu. Kati nembeera nga nkolayo. Kati naye nga obusente bwadde bampa butono nenvaayo, naye kati gwe nkubuulidde mazima. Tusobola okukozesa kinene ekipapula. Baba baagala bakebere. Balimbelimbe mukwano, tukozese kino ekipapula kirinakuwa ku ssente. Naye nga gwe wabifuna nga toli mulwadde, oli mulamu, just ng'obifunirako mulimu. Gwe kati nkubuulira mazima, saakulimba, ndi mulamu naye bino ebipapula mbirina. Ate kiki? Ng'oli mubbi nnyo. Ate nkoze eki? Gwe totuuka eyo nobba abazungu gwe. Ate gwe okola ebipapula gwe ng'oli mubbi nnyo. Nani njagala mulimu. Okakasa? Iye. Mukazi gwe tuguddemu ogenda okuwula abasajja bw'obalaga ebipapula ebyo mbu oli mulwadde, n'omala omabbye ssente, onywedde omwenge gwabwe n'odduka mbu ndi mulwadde, ebipapula bye bino. Oli mu ndobeso ne mukunja. Kale musajja gwe wantama. Yali ateza akalingo ke nga kalungi. Ate kakati okaabizza. Ate kakati nkole ki? Kakati gwe lwaki olimba oli ebintu by'abantu ate bw'omala nti ate ndize ndi mulwadde. Anti abantu tewalaba kawero kamu. Baba balina okukakulaga. Welcome to Kampala. Yes.